Naffe abaasalawo ng'amanda ye bizinensi tugaanye twagala regulation n'okuuma obutonde bw'ensi nibo oli bw'abanga abadde operatinga mu bizinensi ey'amanda mubaleke bakole mulebagegulatinga bamu baateekamu ssente zaabwe mu bajja school fees ng'era nange bwe nkola emirimu gyange so ndaba emmotoka nnyingi kati baatugamba waliwo abakulu ab'amaanyi ennyo mu gavumenti mwe kati musuubula amanda tebaana abagabaddemu bonna mubagobyemu kyekisinga okutuluma ti gurupu y'abasajja bano abasatu si buli kimu ekiyingiddemu be bali mu bizinensi be bali mu golodi be bali mu ttaka be bali mu manda be bali mu kimu abantu baffe mu abagoba ku mirimu abasinga mu balaba bafiira mu nsi z'abawalabu era kyena odeesa abasajja Kabaka ayogerako abaana baffe bafiira mu nsi z'abawalabu naye gurupu z'abasatu s'abasinga nga mwajja wano mwali banoonyi ba budamu ne tubakwatibwa ekisa ate kati mutufuukidde ekizibu ewaffe mutwalawo tulaba abantu baffe mubatemula tulaba emirimu gitugobyeko ate kakati mwefuula n'okwefuula nti no ettaka ndabye ab'ekika ky'effumba ettaka lyabwe lyonna balitute n'embuga zonna ezisinga eziraga obuvo bwaffe n'obuddo bwaffe nga zonna zigenda sebo okay. Nsonyiwako kayinza okuba nga kakunyiziza naye tuli bubi nga Buganda tufuuse mmomboze tuli bubi n'abaami ba Ssaabasajja Kabaka mbasaba ab'amasaza bajjajja baffe abakulu b'ebika musirise nnyo ng'ensi yammwe egenda tetulina waffe walala bannaffe abatugoba wano balina ewaabwe ewalala gye bava naffe tetulina waffe we tugenda kulaga Buganda y'ensi yaffe Ssaabasajja Kabaka yali badde tasobola nakwogera bino nga bwe muli naye mwenna musirise bakye kubanga mulya ne gurupu z'abasaatuusi eziri mu kutumalawo sebe ekyo nkyogere musajja Muganda ate nina ovunaanyizibwa mu kika kyange eky'olugave ndaba ebigenda maaso wembali na kyenjogedde ekibi sio mukama wange genda kunsongera ewakanga vula abazi iranya kulale wa kanga utani kokuwa kakati njagala preparedness ya bila bila.